Oro chiko lwa Buganda olomulo lyo gokusatu mu mwaka gwa 2020 bujanga saba sije kabaka lulaku namulo lya jjabe lutanise kusanyiza okumajanga okubirisibwa mu kwa speaker Haji Ahmed Lwasa mukogera ku katikiro kya hospital Mayiga wadde alipota ku mirimu gwa kabaka nga bwe gikoleddwa mu mwaka gwe lina ebisuubirwa okukolebwa mu mwaka guno mubeera abalamu byonna bye mwagala okuba ku mujjabiro kasita mbeera abalamu ekyokubiri mufube okulongoosa ekyo kye mulaba nti kibadde kibatambulira bubi tewaba bintu biyitiridde bunene bijja kukubisa Katikira agambye nti nga NRM ekuza emyaka 63 bujanga ejja mu buyinza olwabadde okulumuka ghetto teri kuwananya kwonna nti obufuzi bwabwe businga obwa gavumenti y'obote ne Amin era gavumenti sente zeetaaga kugeraageranyizibwa toyinza kubanga tolina mmere ne weegeraageranya n'oli ali ekigwa ekimu kuba naye ali bubi mumfuna ne weegeraageranya kwoyo ali ekimu mu ssaawa 24 gwe tolina kumbi mufanana omwegerageranya kuti tusaana okwegerageranya kwabo betwegomba so sikubajegaga amini oba obote ategeeza nti kyalina olugendo olwavu mu kulwanyisa obwavu okutumbula ebyenfuna n'okusekirirwa mu ddembe ery'obuntu okulwanyisa abamenyi b'amateeka mpulidde gye bassa abantu obaluddawa ebintu bwe bityo bikyali bya kusoomooza era kansuubire Katikira ategeeza nti Mengi tadde onsalesale yanga 13 omwezi ogw'okuno omwaka guno okugaba ebibanja by'ebikeberemedde okuteeka ebibumbe ku luguudo Kabaka Njagala Mmengo. Mbeko bempe mukkiriza abali wano? Oweekitiibwa Gasita Lemu mumanyi? Kamba bulire kyeyeddira. Yeddira ngonge oba aliwa? Ebika byonna birina okuba n'ebibumbe. Amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka nga kiganatu. Mu kiseera kino waliwo ebibumbe ebyakateekebwa omuli omusu, enjovu, envubo naye nga bikyoka nga bitannateekawo ebibumbe bye bingi. Abakiise baweereddwa omukisa okuteesa okwogerako Katikkiro n'okubaganya ebirowoozo bwe basabiddwa abazadde okugunjula abaana ab'obuvunaanyizibwa kubanga okufuna obubonero mu kibiina ky'omusanvu tekimala. Nti yafunye diguri emu ku zisinga okubeera ey'amaanyi e Makerere yafuna aggregates 17 POD. Kubanga olaba gavumenti yagamba nti n'afunye aggregates 7-8 agenda ku siniya. Ekitegeeza naye aba akoze ki? Aba ayise. N'olwekyo abazadde tumanye twetegereze ebintu bino tumanye abaana baffe bakubako mu masomero n'ebyo mu masomero tubiyige tusobole okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwaffe. Twefeeko tugire ebyaffe tubyagale. Olwo kikulisiza ebiteeso ebisomeddwa minisita w'olukiiko Christine Nagawa Kasudo mbadde okusaba gavumenti okussa ekitiibwa mu ddembe ly'obuntu. Ronald Kakoza, Neridi yanachukuliwa kusakide guli ino, Kulabuke TV.